ntale oyo mwala mwine enkolagana mwine enkolagana ne simanya omuitani manyi sagala sagala bantu kuulira byenjagala kubuuza kwegamba byange naawe ekituufu nnyo ekyo kaakati mmaze nnaku satu mwankulaba ng'ova mu kikomera kya ntale oli muganda waabwe oba yeye gwani erinnya nze kaweesi njakwogerako ne madamu ndabe kuba nze sisobola kwesiga mukozi ng'omukyalo wange owewaka waali emirimu gimpuba ginzizeno ginzize kaweesi kaweesi kiki ki ekikutambuza ng'odduka bwoti ondabye n'olokodduka Tessa Studios, impacting generations. Switi obulungi bw'obusuze. Mumutima gwonza babutunze. Buzudde gwe wange. Ozingide ne zente kambulire ne mama wange kumamumasu agange tolisobya ene wange e wange wewe sobya kumamumasu agange tolisobya Perfecti amazo gange galamula ngwe itira chuzeni omutima gwange gwalonda kati jamutogerere manyi sagala sagala bantu kuulira byenjagala kubuuza kwegamba byange naawe ekituufu nnyo ekyo kaakati mmaze nnaku satu mwankulaba ng'ova mu kikomera kya ntale oli muganda waabwe oba yeye gwani erinnya nze kaweesi nze kaweesi natukunda kaweesi mannya g'abaganda erya natukunda tosobola kuba muganda waabwe kati oli ku ludda lwa mwami olwantale kuba ku kyalo kimu ne banantukunda just muva ku kyalo kyekimu kati baakuleesenga ausi boy ova buvi ku kyalo kyekimu nabo ne baba nga basobola okuleeta ne bakusuza ennaku ssatu Eri bakutaro kyekimu twakulira wamu gamba ne banatukunda abo ne banatukunda kaakati kati gwe bakulesinga houseboy nga houseboy bandese omanze neerese nga nina byinna okunoonyerezaako okuva mu kyalo ewa Naalongo Naalongo gw'oli mulongo mama wamwe Naalongo si Naalongo ti mama wange mama aba natukunda natukunda baganda baba bamu balongo Naalongo anze no mbadde mmanyi bakuzaala nabo tebakuzaala nabo bade mmanyi obamanyi nize tebamanyi gwe abamanyi kati nze mbadde mbuuza gwe obambuulire ebibakwatako nedda kakati tuli ogame mama wana tukunda ina ya balongo bade manyo bamanyi ge mazima kale manyika katuno kano kwegamba nga bobeera omanyi abantu bombikomera omu basirikira ebyama byabo kati manyika katuno kano ne sibimanyi byonna kati ani mulongo abalongo balenzi wasuwa ne kato oba tukireke
wandi mbuli deko kubanga olaba goyinza okunonyereza nga bogamenti nti unonyereza nimane bikubula songa ate osobola nzo okungamba nti oba nonyereza ku kino oba ku kino ne nkuyamba ko waka kati ntale wagulu awo wabeera mulabidde wonze byononyereza bireke kanonyereza byange bino bireke ogenda kunonyereza bibyo ebyayidde mu kyalo kujja mu kibuga kati bireke kati oddayo ddi budde bunanzirayo singa maliriza ekyandiisi budde bonna nzira mu kyalo kale kale katumaze okwogera kiki kimbadde nyala okumanya kati nja kuddamu kati ne bw'oddayo newegenda kale banamanyi obamanyi mbamanyi manyiiko kye mmanyi kale kale gwe ekitegeeza ono naadde alina by'atandise okwogera naye lwaki atuuse n'asikattira kubanga gye twatandikidde abadde anyumya bulungi ng'alaga agenda kubinnyumiza akati lwaki asikattidde yapany tugendebe zaŋŋamba leero ŋŋamba zino atekera ŋŋamba zi kati nange nebinsukako akati naawe nokwala byoyagala kati nange ekola naye ate nze nina weesuubira webuva obuzi guva mu bawakameti bange tebandegabizaawo wayinza okuba waliwo eyaliwankagiza ssente era obukozi balina gyajinga nze kozi nze abadde azinanyizibwa kawunta gwekyogamba olinga kasuku bakulikoodinga mu bulikoodinzi nga waize nzino nkasukwa nti kyogibuulira kyeyogera mukama wange nkubuulire amazima nga sitagwe ngate katonda kyotegisi girina mukono era natunudde ndowooleza kitegeyinza kubanga yagawa sirabawo sirabawo akati nja kwogerako ne madamu ndabe kuba nze sisobola kwesiga mukozi ng'omukyalo wange ow'ewaka waali nja kwogera naye ndabe wakati nze eno mugambe waaye promisi yaŋŋambye kino bwekiti ne bwekiti gwe bw'obanga gwe mukyala waali nenva eno ne nkugamba ate ebyomukozi gwosobola kundowooleza ki nze ndifendinga omukozi gw'ogenda kubeera musanyu kati munnaaye tulina kumala kutuula naye naye kati madamu bamaze dde omubuza madamu bamaze dde omukusigako enziro ku saidi eriye kati anowonagana nomukuuza nti kiki ne kiki era akakuka akalina kumuze nze gwalinakoekko nze gwalinako kiri nti kikumuze yawankanyiza ssente uwewedde nze bamuntayisiza dda saakugana madamu olungi aye madamu wajja era tetusitwali mboozi ennungi okujja kugamba gwoli mugobe kankubuuze eno bwe yagambye wamuzeemu bigambo ki namugambeko ne mugamba oba muganda oba muganda wajjanatwa odazaomutakasula kati nemugamba koba kibakuekyo neba nemugamba naye oba kanonya sente yeto mungoba zinonye mumpolampola mbere nga nsasulako hafanahaf paka wemalayo okusinga okungoba nemugamba ampa obudde yayagala kashi mumwe mulundi ogwa omulundi gu muganda womulenzi obaye mugisha mugisha obaye mugisha yajja wano amanyi okujjawo akati nja kwogerako ne madamu ngabe ekiddako natupuna nadde nkusuubira kubeera mu ofiisi waggulu asagala kubeera eyo ate lwaki bw'obeera eyo abaana eno wansi eno bakola amanyanga ate mba sina njawulo na muntu alibwako era mba nesibidde mu
Gagana mbele wani ino ndave vili chumche bako. Bana gana goba songo yu. Abana? Soko wa mungu yoyogire kubana. Nanguli day. Hmm. Promisi, ainadi agamba, uge yangambieko. Ani, promisi, nakamate. Hmm. Yagambi. Nangambie nti, baine mbeda jivamu tuwala mungu. Kumwa yoyo mbeda. Bane nti, vamu lopa lopa. Aina vivau gamba. Atendi olimu nyevo. Yangambie, in fact yangambie madamu wa nyevo. Eda. Ate? Hmm. Promise oyo aina biya pola. Aina sentence ya buza. Nemu gamba soke yewe mutaini. Sentence azino nyeweze mbula. Nga nomuli mwaizo mufiru. Mwaka kati tetusobola kutambulira mu loosi ze. Mkwano. Kituufu. Kiyinza okuba bwe kituufu. Obutaba bwe kituufu. Wandisoose n'otunula. Mulaba abaana abo oluusi. Bayinza okuba nga tebaagaliza. Kati bwe. Sooka obatunuulire onoonyereze. Baani abataagaliza sinakutegeera. Baana abakugamba. Tewali yagambye nze natunudde mbitana nga tebibalansi nga tonneesiga wagenda okungamba okujo okwasaganya ku bya wano nga tonneesiga. Ate ebyo oyogedde byaki? Ebitabona bitundemu nga tebibalansi. Naye kye nsuubira kiri ekintu kimu. Omwana oyo atukoledde ebbanga kati oyogedde emitwalo abiri. Naye emitwalo abiri ago tegasobola golesa kulumbisi. Lwaki ogamba bw'otyo? Nze ekikulu nkumanyi bw'olaba nga kikalubu gye waki nja kugasasula. Gwe ku bizinensi nkumanyi. Arose, ebintu byonna edda. Ebintu byonna edda ky'ekyamazima. Rose, olina engeri naawe gy'ompisaamu gye sitegeera. Guno obudde bw'ekiro bw'oyagala omuntu ave eno mu bintu byalimu bya bizinensi atambule ajje gy'oli. Gwe toyagala kujja. Kakati Rose leero ŋŋaanye mukwano. ŋŋaanye, nze ndi bize emirimu. Emirimu gimpuba, ginzize, ginzize. Kaweesi. Kaweesi. Chichi. Chichi kutambuza ng'odduka bw'otyo. Ndabye n'olw'okudduka. Ambali nawe mvaka. Chichi. Ekiro kino osatu kulinga musezi chichi. Kukini nawe mbadde mvaka. Okimanyi onkanze. Mbakisuula simu yange ne simu okimanyi mpya. Nawe mbadde weyo ndayombya. Biki by'ovaamu ekyo kyo? Simanyi ova kunywa mwenge. Gwe Kaweesi. Wanji. Jangu otule wano. Obadde onkanze okimanyi. Sina obadde onkanze. Manju wanga nkulu mpulidde ddala kale kageti akatono. Nga kageti ke kubba mulundi gumu kitegeeza obadde ova wabweru. Ova wabweru. Ova kolayo ki wabweru? Mugisha, sinema kunywa ku mwenge. Kati ova kola ki wabweru sawa zino? Mbadde nvaako e manju awo. Ninsanga omusajja nga mbuuza ebikolakola ku makumbu maama nantukunda. Omusajja? Nzambi mbuuzize nga sibimanyi. Nga kubuuza ebikolakola ku maama nantukunda? Hee, ne ku maama nantukunda bennyini. Ani yakubuuza ku famire yange, akubuuza ne ku maama wange? Simumanyi nange mugambye sibimanyi. Nedda Kaweesi, mbuulira amazima omugambye eki? Mugambye sibimanyi. Ne mugamba nange najja, nabe nnoonyereza. Simugambye ansa. Kaweesi, wajjo olina by'onoonyereza? Kozi, wajjo onoonyereza biki gwe? Tebinnagguka. Omusajja oyo mbuulire amazima, omugambye eki? Musajja simugambye. Musajja mugambye, nange nanja kunoonyereza. Simuwadde ansa. Kuba nange nina ekyandeeta okuva mu kyalo. Ekyamazima Kaweesi, ne nzuula buzuuzi nti olina ekintu kyonna ekitundu ky'omugambye. Olaba nti simumanyi? Nja kukola buli kimu omungambe.
Ate wona mungamba mbakole byonna mwaba. Ino mugisha. Cheka tomanyi katika ngambe side ntufu chi chende chidala chowale tomanyi. Kawesi nsobolo kutta. Kawesi wokole nsobino damo kogere chikwata ya family ya. Nchobo manya ngina banyunyiriza yakate mwenna. Kino kumanya mazima. Kichandeta kwana limu chale nguru oluberu njirunjirunji muchinywereze. Najanga kase. Kankole chintu chimu. Ngenda kubira osi wako chineche kuchinye chalu chino. Mugambe wadda mosali mbe chiro abeko ekintu chakukola. Okusiba aboku bemigo. Otambuza olugambo nechiro otambuza kawesi. Mwanyi bagamba batami te baba agambwa. Tiba kuchi. Atwa mutami bagene ogule chintu abachina kobuka. Kati nkuoninga. Woli damo fulumye chigambe chiva makamuno. Abe chiva muchikomera chino. Mori. Ani yakuleta sinze woli chidamu ngenda kukola ekintu branch ngoga sasulanga ani ne dasoko linde kontale sina kutege tekasola mugobesa wachi wachiba chiganye nzenga ngasasula muoga sasulanga ani bwengani atunda ko business ni komani era bidigagenda kuberawo paka paka tegavawo Nakati nzaga sasude ni tusigazi umano yaka. Kole denyake hili. Nyingi ilave fufu na angamugu mbiezo, chari mbiezo. Nyea kadeta zirava. Nakati, wani nzoku wanga wali wa wage nzogo hili. Nene wamule mesa. Ntale, oyo mwala mwini nkola gana. Mwini nkola gana ni simanya. Umitani. Umita promise. Promise. Oine nkola gana nae. Promise nkola gana jepide na. Na jepide nde ya kumulimu wano. Nga mkozi wa fe. Nye nkola gana sukao. Nga mkozi wa fe. Sukao. Sukao. Kwaani. Na ye mkubuli lebi gamba vina utani. Buli joo uwe fula fula mbuna olipuze bize nga vina vyo ilamu. Kwa gala bakozi. Na hivyo yongi deko. Mpuliliza chumiku gamba. Uyu umani. Atukole de. Sente za atukole de miyake jujara dewa. Nyingi. Ize. Sisu vila nsovi ye. Misuwa tuba dela ye. Nsovi te zika. Katuro yaze na kukabili dae. Kale. Yagala mtu. Elama nyuza. Zimusasulide. Zimusasulide. Mumuru mumubi goma ni no mtu Ndiya kongira okubya kubandi nano gendo kola sina bengenda kongera na aye kitunule mi wakati ne wana abana bebana alele bwanu alaba bwa oluchi bayinza nokole nzo Bati ya boss, boss wali. Atanga banta ya coach, mbako zaichu. Gwe siku manja. Mbodu nilanga atala wa mtu. Na ye akasuri akatono kako kwe kati. Urachu, mkaturachu ya gala mbanika wa kolenso, chwa ya gala. Neda, saga la wa kolenso, ilaye nsonga wacho kuhuliwa. Ano mbili mbwa. Oyoko zekenso imu bulamu. Ndiyo kona ndako. Kale ndao tibao na esifu. Tati jenakole nsobi. Nsobi. Nsobi jenakola ya kule kaone nina nitushabi. Mhmm. Nsige. Kati ngambali nja tuteleze nsobi yenu. Ndako ni musetane ya kanesekere uko mese wawo. Hala nikimuwe yu wako na. Go on, Joga. Go on, Joga. It was a police world. What is that? So is any program in Napoleon, so we make a yard to raising so easy. Never to so after loving my best friend. Mujima kwa sababu tunze Kuzude kwewa
wange onzingide nezete kambulire ne mama wange Amazo gange galamula Ngwe itina chuse ni Omtima wange gwalonda Kali wanu inamilia